Gasimba ganene ba namuli rano kwa Radio Simba. Pita chibazo mstudio zoji kwa njuri usuze yote ya mpuliza. Ya kuzuru waliru webali. Wona wosinzi ilo tuli liza tukwe bazo kuwela ngo kula wotio. Pita kibazo nembira mstudio za Radio Simba kwa njuri da. Program Gasimba ganene ba namuli. Nina Charles Romshana. Siraje rubwa mma ainaja ngambia jawa gamide. Abali abaja tusanga nga tutambula. Mpuliza Gasimba ganene ba namuli le weekend. Maulide ha siraje bwatali wano simanyo manyinzo okutuma Charles Romshana kubanga yegulire aino kubanga amanyiri mulyoka wiki yonna nenga mpuliriza wetwogerera senyiga bano eriye ya muiso we China ne senyiga we chika cha COVID-19 whatever that means wane echangua ndi coronavirus atambula munsi ezenja ulu ekisinga obukulu nti wane waffe Katonda badde atukwatiddwa ekisa tanatuuka oba tetunnagambibwa oba byombi naye gwe ebikusabibwa bitono kole ebyo ebikusingako byotasobola kukola bireke naba mungalo tubira togwa bantu mu kifuba banewaba Romshana babuziganya bagwangana mbifuba balinga bakwata ebigu temugwangana mbifuba obudde buno tonywegera bantu budde buno except when you have nacho sobulo cha avoiding temunywegeregana obudde buno tokwata mu ngalo babuze nga tobakutte mu ngalo tekigenda kutta butamukwata mu ngalo ne waffe mwekerezi abantu ganti kati bwe mwagaliziganya emirembe mwewe kajambo tokwata mu ngalo n'ebirala Ministry ya Health byene bagamba jemukola mukakasenti muina sanitizer akola bana Uganda bino temubichupula kuluno mutuleke temudira bantu kubaguza sanitizer nga mubaguziza sabuni mwerere obanga mubaguziza mazi merere omulundi ogusose banayuganda ebeyo chemukolanga mucheekolera mwena mwaendi sanitizer ono yegwe tutunda jali mutufu bobo mukutunda ku counter nga nawo mubusabusa banno bagamenti echo tochitwala twala chino chali sibuza bantu abatu uliriza abagalwa abemwe mirungi naje muri Katonda wa amanyi Katonda wachisa musima nyo nchali mulamu ne musima mwenaje muri abachali abalamu lula mbumina kulu chibazo webale ku corona virus actually yensonga jimanenge no kuteka ko esira ndi wa in western Uganda kati waliyo akarisaidis yine dagari bakoze so kutte nkwa nebirala katiritani so olokuwa ntirifu ente zitani so kubula okuma tulusa okuziba amaso yes so ibintu byo kuchupula tuyinza kubanga tuwela likira corona ate bayine batuletera ebiragala nga bifu byona aba mungalo ate nebikola ki so I agree with you government akatinza tense na njiteka government esalama gezi nyo kulaba nti sanitizer ebera mpopulationi ne ibanga yeye ntufu but the larger issue aro kusinga nyo ku northern bypass Jesus Christ emoloka zivuga bubi people too reckless ndoza wachisa but disaster yanda badde wali tu bale abantu batekawe binanka nebi ebi umenye bazimba batekawe ebi broke ebyo nalekawo leni nga moloka birize zifitinga mu osinka nawo trailer singoli abata kubaliride obo ino kutomere kina nka necho abichukwata ko banange mbere kuno zana bypass tasobola mu icho chitrailer chali chitute munywanyi wange kisanga nga chifudde ekiro chipakinze wakati techina triangle techina chi ngai techina tala yagenda kusibanga chiyingide Katonda naza bibi Jesus eshiri kunzi mpuliriza Gasimba ganene banna Uganda bazibu chisuri magana katenda abuza ndibani abalina sente za corona
mwezenzi ge mwazi muli yako walongo bako chepazo walongo polisi weyakute na wade na enanga online nga alanga walongo bakute yumu Eastern Uganda nga ya tuna vaccine ya corona nga wanta wawamaze nebanywa vaccine vaccine so mkulu chisule nzige za yero zezine za corona agaranti ezenzi ge mwazi muli yako meye za corona nazo ziri wana ena ange muzemu yomu kubandi yake za gavi kaka kati ya ambume kati yama nyibwe baziri ya Charles ama uli le weekend ongo jeko coronavirus negu ama uli le ongada ama goga ita koku street tumukunde wa mkute echo chimu mkunde wa mkute ampuliriza gasimba kade ni wanda maulire katale gawana atusangira ngojeko kukwata tumukunde ne tumukunde okulangirira nti agenda kwesimbawo weekend o Kampala vaino kulonda speaker bamulonda weekend wedde nawe tuli wamu awalombo gira machozo tabadeu agosimba ulire ampuliriza gasimba kade ni wanda maulire ne chazo but by the way ne most serious note chibazo newspaper eno nkumi biri mu waine besi jima yu nasonywa rafuri nkumi sato wabawa ugura mawuli la tano siku mtuwa lagumu chitundu umwezi ya mtuwa na mwe tano sebo mbani mawa nesebo Charles nzenga bula buli lunako kale katika kubanga umulimu gwenkola kwa kuwaba antu wainaba kugulira wainaba kugulira wano kwa radio simbo kasanzeko na makade wegali jota ambana enze nga sanga kubistoro wabaga timba ampuliriza echira nti chuba tetu ogeda kubulwadde wa coronavirus chebuko ze nsi nti nsi across the world ebade hit fabagobedere ebye mizanyo wano ne mpima amugobe mparamenti uyo na hiwa akajanja fabagobedere ebye mizanyo ensi ekimu kubyetunze ebisinga obunene mu nsi y'ebyemizannyo bajita Premier League UEFA Champions League ne NBA mu America basketball bonna baawummuzza nga nti why katugendeko mu leave ebimu ku enaku zinomba densoma ebitabo bya omwami bamuita David Kilchunen David Kilchunen uli awandika The Involuntary Gorilla and The Urban Gorilla kati aine kitabo ekirala bagiyita The Blood Year very beautiful book naye ayogera kuba terrorist naga nti achievement gye basinga okufuna enene si kusuula government ku making a sure nti baba jja mu mbeera yamwe ey'obulamu eya bulijjo ne bagamba nti e Kampala tuvaayo saawa mwenda ne tuddeeka tetuchi agenda mu ndongo tetuchi agenda mu mipira tetuchi agenda mwani mu shopping eno ba rumsha na jebalaga tetuchi agenda gula mputa kwa basa wana tutamba na tuchi agenda kati mwena ebyo kasta terrorist abi achievinga na making a sure bachalisa bakunganira mu sauna bagamba wangi musamuna muno mwe bayinzo tukubira katugendeka ndiye aba achieving amaze yes man. Kubaba reversing the lifestyle. And even the economy. Then the economic trends ngaziri hit. Ne corona cha kolensi. But by the way, in the Almighty God. So it's that serious. We are very weak. Of course, ebimu kubye koze munsi. Nja kutandikira wano Kampala. Chalisi mubere Kampala ne temumanyi habi ya chikuga chinoje chiri. Abavubuka abakole mimwe Kampala. Bali wali wansi. Chibai tange chikubo kati chagazi wachasukao wawo nabugabo rodi chikubo Ben Chiwanuka William awali yewe bizimbe vya basebala muyanga ani yoyo na yona yona section yewe wabaham we wali heartbeat newa rumsha na wewe mwete muafuna we wali heartbeat ye chibuga chino ampuliriza abavubuka abali yeyo babade bafune evi ntubuli wiki bili from China from China yes. Batikula batikula emisipi batikula empali batikula amasati batikula socks engoye zaabuli chika manga nti abachara mu Uganda bebasinga okwambala era abasubule engoye abakolera ddala sente
beba subule zaba chara no bwana ne zabana of course abana bazadde babera bachali very excited naye we togerera but running out of stocks stock wanseyo teri kati kitegeza abavubuka abafa babadde bambale sati z'omutwalo wagenda kwambala sati kati kubanga zibaddeyo eriye y'omutwalo eriye yakasanvu liye ya kanane, liye yebili, liye ye sato, liye ye tano mwena babera ni renji ya mwanseri hapamu nebazija yone bazambusa wagulu kakati supply ya kuatidua mbulago njaka na kuongeda kumikro wanewafe ekonome yafe ye respondi nzetia wanewafe hardware ye na ngojeko zino tayiro zebakole rena kasete ava China gubatuma Italy ava China gubatuma UK ava China waya za masanyalaze baga anti zino ze UK nenga China nenga China yako zina abrandi ingira ni mbisara yoko wako wata wazibanga za UK zireti na ye eyo na yo sector egenda kubera heat kubebi ali kumeri walinge elie China bata andiko kubera heat vyatuka nebabi clearing ni vijia mukatale mwebili kati bye tuino kuongera kote bilimu ye ekonomi yafe enafuna funga tetuna yogera kuzansi yonna eyo ye impact ya corona virus katale gabuza abantu but that's again Museveni would say it's a good thing orokwanti ekonomi yogera kuize consumption economy is not an exporting economy so bobo kubye consumption economy yigure bya obwera to bo tutasiza I want to see dollars mekaze to saving ujoku manyanda we don't even have an economy tetuli uo mwase mtu basiba nubanyabu nubali jemu tu sake tanu niba za katonda atukukumio kubanga tushali walamu nsasira haba firidwa ndaba wano mgaga kakumba kama nsasira binyumbai nene sengange mumbe jajali ya namaru na bizi maugwala murwade nsaba mkama amsuse njosa aweza haba ina bibafu nye bade ndaba nga muna wachiso ndaba baganda wangebagu dembinto kutiaka angiku kante kasa mutafula chivine chisingobu kademu Uganda KY ndabi mkulumati ya luangabu wanika sentebe wa DP mkulumedu wa disegona saba wandisi mwenye na ze masaka kabanda mwanika hii ndo zao katibaso bako zee kwa libri ya mwinzo okuteso obuterevu na haba mwa kwa chue nilai yali saba minister wa China banga dene kumulembe guwa Mao Zedong ya ganti amanyi gomu ntese ganyeze milembe kumeza angawano gasi nzira kuchoba weko ze mudwani otherwise buba toina uchitundu cho kutenge na rebu yali saze ko katongo bokero teba inza kutu wala serious eyo njakuda na yangu kile chagamu cha KY ujua na unagamba mwanga chivumi ta mwingi devi kaya yumba na mkulu mwanga ndoza mwanga ndi ya badafu bukulaba ntiba kuwa atagana ni maonga na bili tevinaba ya deboba neba amulaba mwanga nti ya gende wa mao wa yugerezeyo wa sentevi chine chatu alidwa mati ya luanga buwani siroza but simanyi kuba mwanga ndudu kuogera na ye nyomanyi comment yoku gundi ku corona mkomeo sabwe chintu chino chitu tadeko obunkenke bwa amanyi era chinsanze mwogera konti ebye mfuna bijja kosebwa nyo ate era ndoza it seems a biological weapon pan nabadenda ba minister wensongeze omwogezi wa minister wensongeze bwero ya China nga agamba nti chabika wa majiga Amerika bebage na nivaka simbeli na kavawe na katambula na enze ndoza fewano butuge ndira kumateka aga ministry hivyo bulamu na mateka gava sawo oboli yao tu inzo kusimatuka walu mkwanu wange mna maulile muna Uganda na inga vera Bungereza ya jijuzi nga tumutegi kila programs na mga na yoma geno mwale mkaranta ini na kunya ili chinunji ya chikoze nya sabu zina kubira kubinanye chirunji jali mu quarantine kubaza akatandika era chemanyina kati ya ulira tisabo elye banga wirinagwa ngo janga tukuchaza ki
kuprogramu izenja ulo mbanea ganda butuna agendida butuna agubira mtika gitsa fe tetuli iransa nzichimu tetuli nyo muadiku tetuli ina nyo batuwa disitipa susi anna batuna ababadebaja na buba amazo kwesala nze nsubira tu ina imikisa eji sobulo kusimatuko na ya kusaidia ya biyankuna but echo katele ganda chocho yogende ebi muku vyo yetunzi yetuba detu tunda wano ebi gobele da umanye mwanyi zaako mao kubele echi muku vyo yetunzi ebi singo kunene vyo tutunda beba ye tourism era yeye saze nyo echo chitu haba itako airport bobo bado itako kwa airport ugendo kulaba nga katichiyumba cha atalimu haba tula mwenye mugendo kutule ya julanga ngo tunule mabegane masu nga uinzo kuzambira momu pira kato utuwa kuruda lwe vio mulamu kuruda lwe vio mfuna olimutufu kalimba denche atambuza kaa kuruda lwe vio mulamu nti oboli yao tusobulo kujiachi tusobulo kusimantuka kuruda lwe vio mfuna obviously tuli affected kumpe buli kintu kiva China na yenge HIV bwechita bula kwa chirunji oboli yao tunaone viva chimpe nche kubile China viva dayi wawano ebili substandard edeche dada chenina labie nino mkutu kuendi sona ayo waliko na ino ovayo nalimba ganti buli muntu abako nechako pakumune nga banga mambuba na Uganda tebaina chevali bako pi Rwanda tuava kuchino cha endaga muntu ngeribe baso kujitu meri nyeri nga fetutunda bana national ID nga temu vocabulary za fe before tetuachina zenga mbagani tulabika tuwachi koperi oo abaganda ba wano balibanzi elite chisoka fabo tuba kopa koji sija kogela wano binaraba bituali tukopieri na ina wae chintu chimuti ya mivumba nebachu wakanya ngatea chalu mivumba chiri Rwanda erengo yenkadeweza atu ukiranga nizuri wakazi jene wafu ni obo lia unembereno einzo kutuo nye mivumba ni tulooza kwa alternative okusa kwa textile industries of ngabu tuwali ilu singa Uganda yeka ni at least nga East Africa na empu again pulira mbukubo singa wabera uzi cases nezi ingira waneza corona akaluru bandaka imiriza hati pa umu mwakolesie mwaka amba visele vyaka venye tusobulo kuhimiriza chintu nete china kusoka miezi mukaga kati okuongeza yo kuronde miezi nga mukaga nijijibu omwaka chikola chinga wali wano abantu nga muganda wange kakozo weka vula mbili etano abali bagala okuronda kwa bili mukaga kuleme kubera au kubira mbili kumi na gumu echi nzi chito nunyibu waba honga waliwe emergency ngetege rekeka okuongeza yo miezi omukaga chito nunyo siagala tuchikolele muna ulukoso mbade ndaba ulukoso mungi ampuliniza sabo iranzikiriza kujukiza abenare mtuli mkwe wa andisa wapia na abakade kukoba kusande kuja konga waluwe chirangirire chenja ulo buli muntu wako zeso mkiso kwe wa andisa kadi temuja zifu nilao muja zifu nuruvanyuma zeba itandaga yero ate wa andisa taja kuetaba muka miufuke NRM okwe simbao obo kulonda haba kulembeze mstuakicha NRM okuwa kuchalo kutuka kugwanga lina tukozi so mkisa guno by the way chibazo ukwe waandisa tulemebite kamu mga ya aliriro nga buwebida visa awamu by the way chibazo what they call a mass party nga ina structures nga zuhuleza NRM tiyando bade nyuku bulango but nangu because oyogera chigambo bulicharo ne chimanya if you are really mass party wanu tuongeleza kwa uongeleza hata simba gane mbuli wangu jetulise of course katerega chaba dako nako batu nuli debi mfuna kulevo yensi yonna chino chechitegeza nacho nga tuvude wane wafaya wali localized abawo no bayinzo ganti hey tunafuna omukiso okubitunda emitala ngobiguzani emitala kubanga jogendo okubiguliza economy nazo ziri mu shutdown mode wiki eno egwako kati basajja abangereza bakwata gye bayita baseline interest rate central bank rate wano mwami tumusime mtebide ndoza ya katandi kukula central bank rate okujisetinga emiaka tejina wera musanvu na ye waseja bangiriza basa ze yawe nebitundu munana kubulichikumu nga chitegeza nti central bank bwebe badere ndingira kubitundu kumi na mukaga bakiri dempaka kubitundu munana ae ebyabo babisa ze musanvu kubulichikumu nebabisa la nebakirira abantu nibikanga
reaction yaba wena kumu iwe ya soka kandi bono busajyo obungereza buina akajanja kati chebutu koze economically butu kubye ndobo aba America nabo never responding Federal Reserve Bank ya America nayo nesala yo neba itako ekitundu kimu omu yasaze munana omu yasaze musanvu sijukira ani kubombi yasaze munana ani yasaze musanvu manyimi kwano janga baulizo online baje kino ne kitegeza nti munsi olokuba nti global financial economy eri open anaita mbere eri je tugambye ye kitata nakaje kina akafiramu atenga kitata yabanga akolerani yabanga akolera kaihura so ze kino mbadde nkisubira era nsubira nti ku lw'obulungi bwakyo ekyetaagisa kugoberera mateeka semateeka bano barumusha na bibabikola sawa na munana tezisaanidde kusukkibwa omuntu ng'oyo nga tatwaliddwa mu kkooti obakkirizibwa okweyimirirwa obatakkirizibwa kweyimirirwa ebyo birala yadde kigato wange yange nti bakkaanyiza nga famire nti agenda kusibirwa waka mu makaage kakasi kasita ebyo nabyo nembyewuunya ebyo nabyo butiitizi nti ono yeyeegayiridde nti bansibire ewaka oba mwana wa oluzungu mwana wa bulutu mwana wiki owekyejo tumu mwana wa kyejo nti yagira ki bamunyenyanyenyamu bunyenyanyenyi ekyo kisigala ngaki naye nga kyemmanyi ku mukulu oyo nze nasooka okumumanya ku mbeera ezo mu bbiri mugumu yaina omuyambi we baali bamuyita Kibirige nga tuli mu kalulu besigye kazisooka okwetabamu kati Kibirige yali ayogeramu n'abayizi ab'emakere yunivesity Kibirige ndowooza wali mu ggwanga wa n'abagamba nti ono muzeeyi ojjukira kekale kalulu kamu M7 akasembayo tumunoonyeza kino ekisanja ekisemba ekiddako nange afanda akigira ki akyagala akunono sibwa atudde wano bwe baali abanywanyi afande gwe yayogerako yo mukaluka biri mugumu ne ntuba mu biri ebiri awo ne mukwano gwange Tamale nga balina gye basinka neyo n'abalala nga taski ya Tamale ng'eri emu nakimujjukiza naga ntakiinaako obuzibu kukyogera taski ya Tamale ng'eri emu ku prepareinga popi era bw'oba ogendera mukulu Kibazo mbuddo nagamba Henry Tumukunde nta wali omukulu w'abadde nga alaba amazzi ga mubaafu afuna information alaba oyo nabide ko mazzi gumukalaya tumukulu abadde mu rutoki mu bitogo nga anaba amazzi gakaya naga ngenda kufusa constitution eno ngenda kukomawo yena ananyimira mu maaso ngenda kumuteka ku speed kati nga tumukunde twandire so musajja ne tuba tubaona nga batasobola kukyusa constitution ne mwabo waro wenchulide nchulide munkubo yabadana amaziga mukalaya sine isigano twabane mwe choja bilala nagamba ate kisoboka tumukune te yarugwamu kokumusaba because he never believed the guy was coming back mwena bakali mu muri kutale mukuru mirundi mwena bakabba tuliendo na mwe mwogera na ferudi chakati mukuli minundi taske ya bangeji nga tugamba ugenti hey kuruno no kano ye ya nyenyeza ne waliyo jeno ajia ne nga taya tulachi nga taya tulajeno ya preparing abantu bamanye nje liyo jeno agendo kujia ya fisika debi natu bimanye na enze nga ambichi ntuchimu nire na wena line romusha nono na kati wano nchidamu tu ine chokula vila kwe chokumpi mulimu kumawanga gafuwa na agomu lirano bali itaburundi ya burundi babera neba presidenti basatu nga bava kushalu kimu bwe bajja ko umwami oli Charles ndize yawangukira na wano ne tumuli amulu ko ne tumuzaye Burundi Michombero na mutta ndozo mwaka gwali nsambu mu ebiri Michombero na kalakato kuva mu kaga mu mukaga okutusa mu nsambu mu mukaga munnewe wo kuchalu John Baptist Bagaza na mujjako nsambu mu mukaga Michombero yawangukira wa Siad Barre Somalia yafira Bagaza na jandoza yatusa mchinana musambu chinana musambu oba chinana munana John Pierre Biola mumulalo wokuchalo na mujako Bagaza yasoka kusula noviranga Kibuye yasoka kusula wali wafe mukalenda kati bajita kalenda hotel yalibanga kalenda rest house nebamchusa nebamtwala mu Crested Crane jinji na ichi echadirira
abantu benyuwa abantu b'okukyalo bano abava kukyalo waliwo ebyalo ebitugatta ne muwango ne waffe ngando muwango w'engando n'avaako katerego w'engando najja kibazo w'engando bonga bebagiraki bebakolera oku ekyaddirira ke kalulu kaliko jjukira ndoze kali ka 93 ne balimba buyo yanga ne mmotoka yitebeera mumafu tebeera mu muliro ne bamukakasa nti bagenda muwa akalulu ne bakamumma kati abana abaali bamanyira okubeera mu buyinza ate nga tebasobola kugumira bali oba oli awo nabali tebahandulinga bulungi transition kubanga abantu bemujjako muyino bawa soft learning ekyaddirira kyali kinyoola nkoto kumpi ng'ekyerubu ekyerwanda lwakuba ekye Burundi ndowooza media teyakitwala ki attention teyali yamaanyi era kyekimu ne Misiri jeno Najib najja mu 5-2 revolution ajikoze ne NASA ajikoze ne Sadat ajikoze ne Mubarak mu 5-8 Najib ne bamugamba agwoli rutwa okaddiye NASA yakulemberamu olukwe n'akwata mu 7 n'afa munne yali amumyuka yafa mutima naye okuva olutalo luli olw'enkaga mu 7 Isirayiri lwe yabawangula lwali lwamuyisa bubi Anwar Sadat n'akwata ate jjukira bano abalala beemulugunyanga nti Sadat ne Mubarak nti si be bagezi mu bahistorika abo nti abaali basinga okuba saagala kukozesa kale abatali bagezi lwabwe nakozesa ebirala nyinza okuba ng'avumu nti abantu bwe baba balonda abantu ababa babaddirira babagiraki tebaleeta abo abaki baleeta wakibogwebogwe kati mungeri era president vice president oleta bwatyo bwati kakati Sadat bwakola endagaano ne Isirayiri eyatotabalanga ku lwange erabika nga teyalimbi kubanga baali balwanye entale mabiganga Isirayiri erabise nti eyina big brother oli agigiraki you better make a peace with it ne bamutemula mu 8 olwekyo Mubarak n'akwata ate nno bali bali kali babanga uno mumyuka wa president Mubarak yagana n'okulonda omuki omyuka wa president olumu abamawule bambuzi isogwa tayina mumyuka nagamba bwe baleeta Sadat mwagamba lese musiru Sadat bwe yaleeta nze mwaga naleeta musiru sinafunayo musiru anenkana wakuwa bwaki aleeta omumyuka wano nga babatwala kalinya abamisiri bali tebayinza gumiikiriza abantu biibamu ne babafuga okuva 5-2 nebatuusa juzi 2011 Arab Spring we yagiraki so ekyo kye tuyiga mu bintu ebyo olumu bwe tubyogera mu Mosi ndi kubali abaakola revolution ya 5-2 eyavaako Arab Spring yaleeta Mursi bali baali beebamu bageraageranya ku bantu abaalumba Kabamba nga 6 February omu n'atwalayo emyaka nga 3 n'omulala gyatwalayo emirala 2 oba 3 ekiringa ekyo kyembadde ngezaako okugamba so era ntera obutakkanya ne muganda wange lw'omushana nti population teyinza kugumiikiriza bwetyo esobola okyegumiikiriza waakiri nga kiri generational nti ate kaakati abazze bato si bali naye bali bennyini abaali eruwero nga bava okukyalo kyekimu nga kumpi emyaka gyegimu omuba abawambulala wali obadde onnyonnyodde bulungi naye ogenza okuweta ekkoona nogaanya omugaati nguli nyami ate kitya kyalisinkera opinioni yange sigiwakanyiza waakiri generation ekyo kiyinza okugamba muti oba oliawo naye abantu bebamu bennyini nyini Najib Gamal Abdel Nasser Anwar Sadat Hassan Mubarak bwe bakola revolution ya 5-2 abantu tebasobola kyegumiikiriza all the time gurupu ya Kabamba yonna walina okubaawo ku njawulo era ekyo nze nsuubira nti ate ku president Museveni wasiko walingira kwa olw'okuba emyaka egijja miwanvu buli tendensi egamba katugumiikirize nga bwe tweteekateeka tebasobola kukkirizaayo Museveni mulala ali fresh abe Kabamba okujjako nga oba oliawo nga kiri generation oba oliawo
ebirowoozo by'owulira mu programu eno si bya radio simba n'abagiddukanya wabula by'abantu kinnoomu weeyongera okuwuliriza Charles Lwomusana omanyi bwe nalaba utale kwembadde bwe nagenza okulaba nga ndandi tumukunde baamukutte ne mbuuza munywanyi wange gwe ne omuwe Kampala konze Charles bamukutte Lwomusana alabika eno tannabeerayo eri omusajja wange omulala we wammweyo bayitayo buyanja ne mbuuza gundi naye bamututte katulaba oyo alabika ayinza okuba abaddemu mu kiyumba tebaga nti n'omukulu bamututte yekka baabadde nabo tebabakutte Charles kati wano twogera na Jibuliru mweze ensonga ekisooka nkyali palala lwakuba simanyi oli Jibuliru ku saidi y'abano be bakutte oba oli Jibuliru kwene batunda ekizibu kiri nti wafiirwa tewabaddewo topikeno twagiyita mululi nembalaga tambula ebigere maaso walivaawo events zakyuse mbuuza gwe because you are the same person atele the same sebe no gasimbagani si kibazo kati gasimbagani wabanga ekintu yakimala nga mukwano gwo nkugamba kino twakola ki twakimala but kangende kukyakaterega one ndi paralyzed Ngoza katerega agambi atera ku raising atera ku ite ensonga eno ng'ebiseera ebingi tuli wamu ku mpewo ezimu ate si yeka nkikulira ne wa Mike Mukula nawulira ne Naduli okukira Mike Mukula ne katerega bagamba President Museveni ava mu Western Uganda therefore President anajja Western Uganda tavayo Western Uganda is disqualified in other words kiringa agamba you are inciting other regions against another region that's dangerous politics honestly there was a sigambe cha western kuba western nene ya anto oansaringa kyange nabadde so gamba anti western katika ya gamba abagende kabamba sina gamba western you see ono nanka nono rutamaguzi kwa tuwale kwa wamo ye kodi yawe charo chimu is a code ya region sitegeza region akugambe wetubeera kwa mbeera na ye nge mandwe muli kate mandwe muli kondala ate walobo ne mandwe ndale yoli original weja natani kwa kukaiwe moro kajewa jewa mubaku katiku isi wawaka wa moro kajewa mubaku in a deep state nge mwide kwa moro katia akataka eje ya mubaku katakatelega wakama enare mwenenu akabano kusinga tumukundi so and that is the convergence area between wakatelega ne tumukundi walowe bagata buna waka warumu you see tusabe nyo nti inchate basiba muwanga chivumbi nga wamu sibira mnyumba aloni eke uwe ono munyumba emuyeka ngali muyeka nebaga ate mbadde muga amantu mukune tumwa privileges katika tuweko na abalala because ekintu ekibi nnyo chakolwanga ba Russia Moscow naka neno USSR okusiba weka mu room ogenda okuvamu after one year ngolizo onto you really corrupts its a system ya ba community eri deadly so olyo kumusibira mu kizimbe yeka is not a privilege actually we mu destroying bobanga tori resilient ovamu ngolichi ngolizonto but bobera ruzira mubera ko time ne mukubo mpira there is some bit of control but at least obera ne banno but okuteka museru weka is a source of punishment actually ruzira boba ntwaro so bijo okoze tori manageable bakubakuwa room yokka iyo ne bakwa isolating as another further punishment kati ekiro kipopagana kyekisiru kyemuleeta oli bamuteeka mu nyumba yeka because oli gwebajja mu parliament tokimanyi nti mukwere bamuforcing okuresign akuva mu parliament noja nogamba mwanga kivumbi you resign under gunpoint na resigning ebara nagitwala sekana ngamba I'm under duress kakale sekana nakiriza nagamba yes I have accepted your resignation not force that one wouldn't be done by Kadaga no umuntu ayita mu mbeereyo ayinogamba nkatabamuwadde privilege
But of course there are also other issues. Nti ono asset wo mu bya security atejo omutwara jo civide atwara yo ruli. What kind of exchange are you going to have? Information here is secure. But anyway, eyo tuveyo tebigasa. Tumkunde kanduho unakuya CMI bagenda ku radio lero na gamba government ya Rwanda jango tuyambeko wewitu use nedda tuetaga munjuka kan Kagame respond because import ye teka ye iriwa ugechibazo boimi lano street Jesus is road Nechi kama mwene shukupa munu gamba. Na yego luwane vya wano tebiraba kuwachi to yingirao. Tanzania ya yingirao. Does that law pick you? Simen. Yeah. Iteka li kupiki inga. Bo wango ina capacity. Eleta li yeguanga kujaneri rumba. And you see that's why you have the Sili gambo bugamba. No. That's why you have the DPP. O ina DPP kulaba impact. What is the effect of your statement? You get so now to the other day I have the question nyina ne ba mirundo rukumi because Museveni is a beneficiary of that practically. Yes, they are in Tanzania, yari ni Tanzania, so why don't you go and pick him, go and your government take Khalifa? Isn't he your head of state? But you see, to in a capacity. Ya absorbing yourself of criminal liability. Zichibazo, nata muanga chivumbi, neyekati, kuvayero, abovenata, wumsango, tukuja kuhunku atano. Rimo rosa mizo nabwe zikwala. Can I be protected? Gende maso. So, what is the effect of that law? Now, webanga chivamu kwa today statement eyo. Right? Why are you doing the search? Katika tuwa saa chinga kuna onyachi. Ahinzu kubayi na mwe bidalo. Ata guwa buuze visi nga tubuza. Otubuza ata tuyagala tukudemu. Chani sikiliza wa kudemu. Obuza ata tuyagala kudibu amu. Ene. No, mwanga chivumbi. Walo chivayita rhetoric question. And mulimo ye weakness ya bachi bazuka ante musomesa abantu rhetoric question ebatisa ba answers no katindo zo kitegere tujya kukidamu so bwebanga chebamu kwatide nti statement je yakora mukuru wana jango tuyambe then the evidence rero bo jina the radio interception right so within why did you do the search Obokola search nga waliwo problem mundala. And I agree with you, government maybe waliwo nebirala bibakola ki nebirala byabanonya. Then tubulire. Why kulacho tubulira? Tumukunde as a presidential and aspiring presidential candidate is now a property y'abantu. Because nze nechibazo ne muwanga chivumbi tuli entitled okufuna opinions ze. We need as many as possible to relate to nechi opinions zawe. Kwele informed decision. Turonemu. It's our right. Suga manta abati ambabu atuwa opinion ye. Chovaya wa mwa Amerika. Ne wano by the way. Ete kari ya wa mwa Amerika. Li jao president. The president is impeached. Is impeachable. It's an impeachable offense. Okubanti. Okoze sa ofisio. Okuluanyisa. Akufuganya. I think it's Nixon. Yeah. But Trump was impeached, but Nixon no kule kula yale kulira. Because ya kwaza sa state, ya kwaza sa office, okugenda okulwanyisa oli amuvuganya. Nafe wana tawa kwa constitution, tugamba. Also, you can derogate on rights.
Bwoba ya gara kugamba katuni ula bipoma some of the rights oyinzo kuzigana na yewe wazigana toina kurabika nto chikola for political persecution political persecution. I will give an example. Bwebanga waluwe emergency nga emergency inu abantu abaina corona baluwe dewa corona bagala kujawa abantu itaka ya chibazo bali wambe batekemu facilita abantu abaluwe wana abateka bali kujako. That's the law. So you have your right to property derogated uluwa public in the public interest na in public interest teyo okulovulu njiruwa wana teto ina kukolela mubili ya bibio ya political persecution wakati mwanga sikanya na ye politically then ni mpase chutinga nga mkose sarie teka. So our presidential candidates uwe kolachi weba jira I will give an example. By the way ono kankwecho kula vila kuu wabanga ulitua kofisa no sinka na archbishop wanga avuga and he's driving in considerate mteka kumpingo ngomazo kumutega nanti archbishop wanga. Do you need to do that?